Alright, kati video yatandise. Yo seri tiba habro utaba isuwa mtanu wakari cheziba kuntagi ngilono wakulete nga nenda kujisimu fongize. Omanyi changu nyo okweka zango mni, changu nyo okweka zango msazi ubi ya ikukubo. Na ya tebo dambantu notani kukutunulango mtu alimu kunsanenga ate insa ya kugwa moda. Mukuru ekisingo bukuru munsi Uganda gwejo kyagala mu kugula mundu na masasi na byakulwanyisa kyeki kusingira obukuru so si kuba nayo gara kibaino okwagala wetuogerera obadde ofuna obuyambi obwibyo kulwanyisa jobera nti ze mundu baye mmere okuva mu gwanga erya North Korea mu gwanga erya China wepo ne mu gwanga erya Buyindi naye enaku zino badde ogenza okulanga abantu bano bagenda bakuva kuno sirawo otte omukwano mupya era ngo badde otandisa okulagana na nomusajja omulasha iranga lasha yu ya kulaze machua njana tegeze gwanga temufayo era temutia ebigambo omumpembe mhoz kanyirugawa ya agenda teka social media nga yira ganti alina balasha abaze mu training otege okutende kabasiri kaliba ne nagama teba ine nkula gane lasha njana bawa maulida agesanyo galigatia elifana yu nabi ya teka obi bantu abali baze commission okulaba anti Museveni asobola kuba cash ogule vyo kulwanyisa wepo nga boba loza anti omulasha wakuzanyira ko buli muntu ali kuno njagala mbulire yensi lasha jiyale wa de grant obalon mu bintu byo kula kula nyensezo lasha yensi etunde byo kulwanyisa byo ku cash in hand teyagala bintu bya kujewola ko ate yotewola esobola kuwa uli kimu kyo yagala kasito bango ina sente munange omwami ono abadde anonyense ya manja asobola kuwekwa atako abenga asobola kutisa tisa banna Uganda na ye njalo kubira nakulwa jjo omumpe beso tutasoma mtano wa karechezi yafunya fax okuva mu gwangi lasha nge mutegeza bwete mukuru tuwe chitibwa ensi Uganda liba na Uganda abalonda abakulembeze babwe betusubira nti baagala okukyusa obukulembeze mirembe naye olemedde ku bukulembeze obadde ngojja lunyi otusaba ensimbi ezokuyamba bintu byo naye tetujja kusobola kuwa nsimbi olw'ensonga nti fe government yaffe ebintu byesinga okukolera ku bya busuubuzi so si bya charity work ali naye kira tetujja kweyingiza nyumba ya bufuzi ba Uganda baagala change twagala okutegeeza na kulwaliro nti obuyambi bubadde yagala tukuwe obwensimbi wepono by'okulwanyisa wepo n'okuba nti tusobola okuyamba singa abeerawo ekintu kyonna kye batukituse mu Uganda wepo ti gavumenti bagitwala tukuyambe tekijja kusoboka kye tusobola okukolera olwaliro kiri bwe kiti tusobola okuguza eby'okulwanyisa ng'olina sente mu mpeke bwe tolina sente mukulu totegana kuba ku ssimu yaffe era twesonyiwe tukitegeddeko ebbanga ddene nti obadde okulagana ensi nnyingi nnyo z'olyazaamanyiza n'ozeefuulira ffe tunaakakasa tutya nti ffe tosobola twefuulira so nno nga bweri enkola yaffe ffe twagala sente hard cash mu ngalo ebisigale tetwagala kumanya so waba obuzibu onna tetusubira tugenda kuleeta abasirikale ku ground bakuyambe okulwanira entalo zo ez'ekifere n'olw'ensonga eyo oba oyagala ffe eggwanga lyaffe lyali lyasale kuyambe tujja kuyamba ng'olina sente zo mu ngalo oba tolina sente genda munne kubanga atalina sente tafumita mu kindaazi weta omugongo ng'embwa wete kkoona kubanga ffe betwabikoowa dda badira waliyo tusubiza mafuta netu agala kutegeza mafuta gwe tuina mulasha gatotogana nga bukolwa ne gas kubanga fetu singo mu supplying mu fetu singo mu supplying Middle East wepo ne munsi e ya Europe so bubanga lugena tuwa mafuta gwe kusima tetuli interested mu mafuta ari ne ichi dadale taka tuina dele nyo gwakasiko katono nyo karubatu kusigwange lya feri alasha kubanga tuina netaka tutamindi lya fe so ndo munange omumpembe nga mubuguma yada subira nti agenda ko salasha kutisa tisa abantu bwagenza okuzibanga fax baji musindikide bamugamba cash on delivery if not so please try again later era lasha nemva mu ngalo ne egenda wetuogerere sazi na bagamba ati afune barua eyava mu gwange lya America jebu zabu za gafuka naba nti baina corporation sosu ko sokumbe bamuweleze shwandi ko kimutegeza nti eyakwalula esiride kubange sayo na fetwagala accountability oba toto accountability ebyava mu kulonda kitwala ba nga kwalimu okuvuvyo obutenkanika ngira tumenti banda Uganda basalawo omukulembeze go baagala sonno age mauri ya gavude mu fax yayingidde mu state house ngetegeza Museveni mutabani we nti babesonywenga nasubu yesonywa engalabi nginze mas okay chino egulire eddala buli muna Uganda yenna ngobadde oyina ensimbizo mu kitavu kyonna mu banka eya Uganda njagala okutegeeza omanyi bagamba nti omulanzi si musi akutemyako oyagala wambazi nzize mbagamba lunye okujja ensimbi zamwe oba obumba bwa mu banka ezimu za Uganda nga mwefudde nampulira zibi omanyi bagamba wempaka kuna mebiri akuna mesatu bamugamba okuna myenga agana bamugamba okuna myenga agana ekiddamu empale ejjane mufu empewo ejjane mufungula obulimone busigale ebweru nasagala bukunyanga buyazalibwa nalyo kategeera nti musimu limu okuswala
kutogerere sawa zilio amolege nafunye okuva musonde zesiga gandaga bwegati nti buli muntu yenna ali mu gwange lya Uganda ngolina ekitavu mu banka yonna yonna mu Uganda ngolina obukadde bw'ensimbi obusoba mu 10,000 chetuita 400 million Ugandan shillings on your bank account in any Ugandan financial in any Uganda commercial bank yonna mu Uganda nkusaba n'obuwombefu nga ndabo gisimufungize ku nako olw'ebbalaza ogere ku macha oje ensimbizo. Otherwise, omumpembe, uloku bataina nsimbi za agenda kudukanyiza government, yategezeza banka singo mwenji mukampala, nti bagenda kubuliza ku bantu bonna abaina milioni ezisukambino okudda waggulu, ensimbi jebazi jia, eleba tabasobola kuzoogerera jebazi jia, ensimbi zino zigenda kuwatibwa zeddizi bwe government, nga tebanago bebuzizaako. Kino kitegeeza ki, ebitavu ebisinga mwenji mu Uganda tebikyalina nsimbi. Kyonna bateddeyo post iraga, nti abantu abasinga obungi bagenda kubiba bino bimuwandula sente ekiro n'emisana ne batuuka ne bibagamba please olw'okuba nti tetuyina wo nsimbi zimala ojagezaako olunaku olwo bagenda ku branch endala ekyuma kyo kiyinza okkuwa nsimbi n'ekino ky'otaddemu kaadi tekisobola kuwa sente era bwe twogerera abantu abasinga obungi ne bagenda ku banka esinga obungi babagamba nti munnange mulindeemukko olw'ensonga nti ensimbi teziriwo ne twebuuza bwe mbanga nateekayo sente zange mu hard cash oba neyo obukadde bwange bitaano oba bisatu ntukatya mu banka ne mungama soke ninde mu ate ninde sente zije ziri ku mfudu zija oba banka ya senguse awo dongeda tokawo so buli muntu ali mu Uganda sawa zino ngo ina sente zisuka mboka debina ngenda kuwa gabuwanga siga kusasulira gendo je yensimbi zongo budde bukyali kubanga omumpe mbe yatoyo oda na agamba buli muntu ali ne simbi isuka mboka debina okudda waggulu wepone bikadde bisatu bagenda kubuuza ekisoka omulimu gw'okola ensimbi gy'ozijja lwaki ziri ku akawunti era zikola kuki zikola mulimu ki kinonno kijja kunzijjukiza nti nzize mbagamba lunye nti mujje ensimbi ku akawunti zammwenga temuwulira abasajja betudiringa nabo bano batandika okubba myaka gy'ekinaana nga babba mu microfinance mu credit finance babba abantu ba individual cooperative union zine zibanka enkola y'emu we twogera olwaleero ekitongole ekikuuma ensimbi z'abantu abakuze mu myaka kituyita National Social Security Fund mwache mwita NSSF watu ogida wanoweka zanga ibijanjele bani soko mwasana mwakasana pereketia biyo kubaribi nebivamu nebigweri banoweka za NSSF watu ogida teina wadomuni guwe nsibi mu account kubanga abakulu abakula mwagwani kari guanga nsibi bazi jauda nebazi diza katino kamba kube chidango uli omu ave mjali semuduka kutiviza mwe watu ogida egwani kakulu guanga letuta Central Reserve wa Bank of Uganda teina wadomuni guwe nsibi tebaina sende ngirane banke enkuru weyo tolugere sazino eri kuokero house ekitavu cheggwanga lyo nakati kiri kuokero house jibakiteeka family abo Uganda bakona memkwana jibuli mujja ine kisumu jagira na jensimbi nenga yo Bank of Uganda tina domuno gwensimbi NSSF tina domuno gwensimbi kati banka zifunye ekizibu kitia bobo agenda kugulawo bank oba any financial institution mu Uganda baino musingo go bakwetagisa okuteeka yo mu bank oli okugulawo bank na ye chizuri dua okusinzira kuba bank managers ne ba CEO ba bank hizo bagenzo tuko kwebuza ku misingo gye bateka mu Bank of Uganda nga yabalula yasirira da siri ziliyo kitegeeza esawa zino omusingo gwa banka guzateka mu bank okubantu gugube singa koti singero baba ebitabo bya balance nga mu accounts zawe baso bolo kwata ku misingo jiri okusaba bank ebadiza ku send baso bolo kwe balancing in the financial year bakoze profit bazeyo sente zino kitegeeza ki nti bwe mbanga bank katugamenti sentinale bank ye bank atibadde esigwa mu Uganda yona nena yo ebyuma byayo bine bigabe nsimbi esawa abiri munya bitandisa okwogera lu Japan nga bigamba sente tetuzirina awo kati osobola ogenda ku kyuma ekirala kubanga tesanzi tulina osendezo oba genda ku head office kitegeeza ki ndi central bank abanga yawayo obuwumbi obuwera amakumi atano obuwumbi nsanvu ng'omusingo gwayo okutandikawo ekitavu kya central bank esawa zino kyandibanga omusingo ogwo teguliyo mu bank kati central eno gyeddukanyiza business zayo okuwola okukozesa ko sente ezo bwe bate balancing na sente ezo nga bakastoma bagenda okujosere mu bank teziriyo baba ino kuandikira Bank of Uganda bajigamba ati ku musingo gwe twakuwa tuweko obuwumbi bisatu tubuze mu saturation tusobola kubalansinga ebitabo byaffe then mu financial year batuna tukoze amagoba tuze sente ezo banka tezikyasobola kusasula banyini bantu balina sente mu banka ezo olw'ensonga n'emisingo mu Bank of Uganda tegiriyo y'ensonga lwaki mugenda mu banka mwabasindika sente okuva emitala w'amayanja ne bagamba linda mu for 2 days lwaki ninda mu for 2 days nga sente bakulaze mapade notification ti sente zituuse gwagenda okujja sente banka ne bagamba nti linda mu sente teziriiwo kitegeeza
Echa Central Reserve kubanga tena seleza aba antuziba jisingi la techiri sede teziri yu. Elamo genda kuli ya banki singo mwenjizi genda guwebigo. Mwuku guwebigo tulagaru dawa. Njana tegeza wana Uganda mwena abali mu business. Buli muna Uganda ya teke echapa mbanka yu na. Nga wachiteka yu. Ngo musingo kufune nsimbi okula business. Kansoke kubira kabonero. Noonye ekintu kyonna ky'otunda with immediate effect ogendo savingero niyo jeye chapacho. Nchidam. Boba we wala sente mu banka yonna oba microfinance. Noonya woja sente. Osasole banja ili kubanjibwa bank ng'obudde bukyali. Otherwise omusingo gwa mwegomateka mu bank bagenda bakola kye bakola mu banka zoneza asibibwa ne ziggalibwawo. Muno mwe mwali UCB, mwe mwali Crane Bank, mwe mwali TFA, mwe mwali Greenland Bank. Abantu abasinga obungi amataka gawe bagatutte era bagaliko banyampi nga beyambisa chance eyo nti bebalina ssente z'eggwanga ne batwala ebintu ebyo. Kati muganda wange mwanyina zisenga wange kojja wange taata wange ali ekyo nga weewola ssente kugenda zikozesa. Najenga banka te esazi ntu chasula ku fune ekintu ky'otunda eche sente entono osasule musi e banka sente zili ojeye ekintu ekinene kye wasinga kitia wasinga makago gali nsanji na Bingo Kampala Mukono oba mu Wakiso district ngechapa kyoba makago oba itakalo diru worth billion oba diru worth obukadiru kago balusanvu nenga wawo obukadiru bibiri ku bisatu. Nenge chapa choba security yo elina elidabolinga edabolinga security yo edabolinga sente ze bakuwa obanga security yo edabolinga sente ze bakuwa wasabo kade bilinga security yo oba ekintu chiwateka yo musingo chiri mbukade che kubisa mirundi ena echi sente ze wewola nkusaba gendo ononye woja sente ozitwalire bank oje ekintu cho chiwateka yo otherwise bumuta chikola mujja gamba musajja aluwa na yogera oba yeyogezange ya nobako ate sinubanga ko Biemba gamba biliko history, atetaga kuno njeleza ako. Bagamba, baba ulido mwana wabo we, ngomu na kwa matoko la shi,